Eyo bwe tuvaayo ne tugendako mu disitulikiti e Bukomansimbi, abakulembeze baayo basabye minisitule y'ebyenjigiriza ne minisitule evunaanyizibwa ku bakozi ba gavumenti okukyusa Bunnambiro akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti eno, Patrick Zuwa, olw'emivuyo egisusse mu nzirikanya y'amasomero ga gavumenti. Kino kiddidde ekikwekweto ekyakoleddwa ne bazuula abayizi abalala ab'empewo. Ekikwekweto kiyindidde ku masomero okuli Kyamabale Primary School, Kasota Primary School nga tugasangibwa mu ggombolola ekibinge, ne St. Andrews Kayanja Primary School ssaako ne St. Sebastian Makuukuulu nga kali mu ggombolola ekitanda, ng'eno omukulu w'essomero talabiseeko. Batandika ku ssomero lya Kayanja Primary School ng'eno basaze n'akakiiko akaddukanya essomero lino ng'akulembeddwamu ssentebe w'eggombolola ekitanda Joseph Kamuli katuuse dda ku nsonga y'emu, nga ssentebe wa NRM Bukomansimbi Shafik Mwanje n'akakiiko ke basabye omukulu w'essomero Madu Nalubega okubabuulira ku mwendo gw'abayizi be balina basobole okubayamba bwe basomooza. Head teacher olina okuba ng'omanyi nti nze zenyingi dde kuba wabeera ne handover nyingi dde, nsanze abaana 17 mupitu, abaana 36 mupiwa, ebyo olina okubimanya. Enoromenti ayimubina naye bakenderamu ekyotegeeza nti abaana bagenze ku bongedde okumusa ku nninga n'ekidiri kukunulayo olupapula okuli omwendo gw'abayizi binikagamba nakyuka bagenze okuba bala bonna nga bali 15 mu 7. Wano ssentebe w'eggombolola ekitanda Joseph Kamuli ategeeza nga byonna ebikolebwa akulira ebyenjigiriza Patrick Zuwa era ng'alina okunyizibwa ku mivuyo gino. Ekiwangulo kya ku mukono gwa kyuma nga DEO yakola nandoova nga ne gwatuwadde takola ki taliiwo, era waliwo omupango munene nnyo ogugomugendere ogutayikwa abaticha bano ninga ekintu kifira gwabakola ki gwabatwala abakulu. Oluvudde ne bagenze kusibya St. Sebastian Makuukuulu nga basanze emyuka omukulu w'essomero Resti Namukasa bw'abuuzidde omwendo gw'abayizi balina sikutegeeza nga bwe batakumanyi nti kuba ku ssomero lino lirudde nga tirina mukulu w'essomero wadde nga amazimye emyaka 20. Where do we have absent? Katona identifying whatever absent oba batajja ku ssomero nga baliwo tobakola ki nga tandawo abadde atugamba edi tisha jja baali bakola meetings nga tebampita nga siina kye mmanyi nga ani abagamba nti ajja eri masita DO ngagamba HM ajjenkya HM ajjenkya. Olwo abategeeza nga balina abaana 9 bagenze okumaliriza nga essomero lirimu abaana 88 Kisimu ya chama bala miyoka kuli isimu lino Kulisi na mga batekisi zangu yaja Mwasimu lino mwaka bidi mkaka Ngabali na balizi bisapi mkaka mbana choka Chisu ya nti balishku mungusavo Bobaro muendo Enja uliru wakatuwe bisa tumwe mkaka mwabana Mechiku mungusavo Kumcha abana na bibiri Nga mungusavo Bonaba yoseza James Muhammad omuwandiisi w'ekibiina Bukomansimbi agambye nti bye basudde biragira ddala lwatu tuwofiisi yakulira ebyenjigiriza Bukomansimbi Patrick Zuwa erina omukono mu kintu kino bw'atyo n'asaba ekikwatako okumusitukiramu. Bafuna ssente kotale miliyoni nnya za UPE, simanyi oba miliyoni nnya zijja mu baana 88, naye kitusanyudde nti abasomesa gavumenti basasula bulungi essente bazifuna. Kakati generally kituzudde mu sample omukulu w'ebyenjigiriza ofiisi ya education ye Bukomansimbi eyina omukono mu kintu kimu. Amasomero ekisooka tegalimu baana, mu butuufu bw'ekigambo nti abaana tibaliimu, mulimu abaana batono nnyonyo, naye ate bw'ogoberera ennamba ennene ssente ze bafuna nga ssente nnyingi nnyo, kitegeeza gavumenti erimu kufiirizibwa. Tuyinza kutugamba nti classes bbiri tiziriwo ate ndira kiraasi etaliwo n'ogigatta n'erimu ogifule kiraasi emu. Tugeza okumaliza nga abaana beegasse babayita ekibiina kimu, naye abaana babeera baana babatadde mu kiraasi etali yaabwe, tubadde tubalaba P3 ne babawaga nti ate ffe tuli ba P2. Ebyo bijjidde nga myuka radio Spread Park Salima naye yakola ebikoto nga bitwakulaga tali ku nfuufu nga biri mu nyomozi guno yakwata ebidi masita babiri ku nsonga y'emu ey'emivuyo. Bakama baffe batugamba bakama bamwe baani badiyo ba inspekita batugamba ya agwa omuwendo temuguwaayo. Yona nanyemu yakusakidde bulenkulwabukere TV.
Bwetu tufundikida maulega fia gatali kwa mtunto uruwa kadesigina wanukusukao. Ni kujukiza niti kusawa umia kahonga zituina agavuti kide. Kusawa nya agatali kwa mfufunga bulijo. Tugena programu riimbalo amune mwana mwala fibi kukiriza. Ni ingo uruvajuma tugena kubanga tugena kwa muadhani. Zengeze mujuma mwela.